kubanga twagala tugambe Mukama atuwa ekisa onna wooli osaba omukisa nga ekyamazima Katonda alaba we gutya. Eriyo omuntu omu yagamba Mukama muwadde ekimu ky'ekumi emirundi 2 ng'agimanyi emirundi 2 naye Mukama tanampa mukisa. Nga please Katonda n'ebyo byabiraba. Kati bw'oba omuwanga omuteeka akapakulizo ng'enkya bw'okubeera bw'oleeta tagenda kuwa mukisa. Kubanga Mukama agamba olinnye eno olinnye wabiri agenda kusesema toliwe. Tuwetaaga tubeere ffenna nga tuli ba Mukama. Kingambeko lunsomereko tuwulire. Bakolosaayo 17. Naye ye w'olubereberye mu byonna era ebintu byonna bibeerawo mu ye. Ye w'olubereberye mu byonna ebintu byonna bibeerawo mu ye. Muganda wange agamba nti ye abeerawo ku lwa Mukama waatali. Ye w'olubereberye mu byonna. Wulira ng'ososowaza Mukama. Wulira nga ye mubereberye mu makaago. Abantu abamu aba atambula bw'ati n'alaba emmese n'agamba sijja kugenda ekyo kisiraani. Omukisa gwe teguli mu mmese. Omulala ateega abasajja abeera mu kadinisa naga njagala mbeeyo mala kulaba musajja. Bw'aba atambula n'alaba omukazi naga nadda emabega okusiŋŋana mukazi kisiraani. Ani agamba nti omukisa gwe guli mu musajja guli mu mukazi? Yeebazibwe nnyo. Omukisa gwe guva eri Mukama. Oba ddogo liri mu lyango n'Omukama kubanga gwe teri agenda kukuloga, teri agenda kuyimirira mu maaso. Ebisiraani ebikudduka oba ebirala bibateega biteega babi. Tebiteega gwe oli wa mwoyo. Waliwo ojja okutuuka ng'oyitira mu mwoyo bagenda okulaba ng'oli busukkakku wagenze dde oli wala. Naye gwe n'obeera ng'otambula kubanga okyali mu nsi. Namulabi bwe yabadde agira yampesezza mukono gwa kkono. Lwaki yampesezza gwa kkono? Sente zange zino. Oba kuweesezza kkono, oba kuweesezza kabino, oba kuweesezza bigere, si nsonga. Omukisa gwe teguli awo. Oluganda lutudde. Mbwe nasanze nti azituddeko. Lwaki yabadde atuddeko sente zange? Nawe n'ogenda setaani yakunoonya osobole okusamira. Kubanga ne konoteekako akatini nti kubanga nalyagira nani kanzigire bwe nti kanzibikeko kino. Olwo osamidde nga tonnagenda mu ssabo, olwo oli mu kusamira. Tusinze Katonda tutegeere Katonda waffe. Amina. Gamba ku muno gundi gwe sinza Katonda. Mukama abampeere nnyo omukisa. Tuyimire ku bigere byaffe. Sira obulamu bwange. Mbadde sikusinza mu mazima na mu mwoyo. Naye olunaku olw'endi ndi mu maaso go. Gwe Katonda wange oli kitange. Wanziggyayo mu mubiri ogw'okufa. N'ondeeta mu nsi ey'omwoyo ey'okubeera omulamu. Naye Mukama mpa ekisa. Ekisa kyo kyeyongere gyendi. Nsobole okuwangula omubiri. Nsobole okuwangula omubi. Nsobole okuwangula kyonna ekibadde kiwalula obulamu bwange. Mbeere nga mu maaso go nga nkusinza. Ku mulimu gwange nsobole okusinza. Mu maka gange nsobole okusinza. Ne mu byange byonna nga nkusinza Mukama. Kubanga gwe Katonda. Osaanidde Mukama. Osaanidde Mukama. Saasira. Nyambulako ekyo kye banyambaza. Endagaano zonna ze baakola, ze nakola, ze banteekamu, Mukama olwaliro zinyambule. Obulimba bwonna bwe mbadde nayingiramu, Taata nga bunywesa endagaano mu bulamu bwange, olwaliro ntegedde. Nyambulako ekyo, onyambaze Mukama Taata, omwoyo w'okutya, omwoyo w'amazima. Kubanga kimwanidde okusinzanga mu mazima. Si wokka mu kanisa, si wokka mu Yerusaalemi, si wokka bwe bandaba, naye Mukama
nga nkusinza wonna mu mazima kubanga gwe Katonda. Era Mukama nkwebaza kubanga kaakano oli Mukama gyendi. Taata omulungi, nsabira buli muntu ali mu kifo kino omukono gwo ogw'amaanyi gusisinkana obulamu bwe. Gy'abadde yasuulibwa, gy'abadde yawambibwa, gy'abadde yakwekebwa, gy'abadde yaggalirwa, olwaliro aveeyo olw'ekisa kyo, kubanga oli Katonda amega amawanga era ajjula ensozi. Labisibwa olwaleero, tambula gye tuli. Sisinkana obulamu bwe yatwalibwa omwasuli n'amukyoga. Labayo ng'anyigiriza